Kansubire muli bulungi mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayi Tea. Kyayi Tea YouTube channel yaffe. Mwebale kugyegattako, kye mbasaba gwe wenna atannaba gyegattako genda mu maaso n'ogyegattako, nyiga kaalwedi ako osobole ogyegattako kijja kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero njagadde tulabe amazzi gayamba ki? Amazzi ag'okunywa water, amazzi gayamba ki ag'okunywa? Era olina kunywa kyenkana ki? Okitegeera? Galina mugaso ki mu mubiri? Gagenda kukuyamba ki? Gatangira ndwadde ki? Okitegeera? Tugenda kuba tubiraba olunaku olwaleero, kye njagadde olwaleero nkibalage. Tulabe ku mazzi gano gayamba ki. Kati okusookera ddala mbalaga eggiraasi ezo, waliwo eggiraasi ennene nga bw'olabye n'akagiraasi akatono. Abamu mujja kuba temulina ggiraasi nga mulina bikopo. Wabawo ekikopo ekinene kye bayita ekya ttampeko, ne wabawo n'obukopo obutonotono abaana bwe banyweramu. Kati kye njagadde okukulaga nti kulaze eggiraasi bbiri. Eggiraasi emu eno entono ennyo gy'olabye kirungi n'oba ng'ogiwa n'eba nga omwana omuto y'alina oginyweramu oba nga kye kipimo nga bw'oziraba, waliwo ennene ennyo ne kali akasayizi akatini. Kati oba olina omwana otandikira mu myaka 3 kudda waggulu, kale tugambe otandika n'emyaka 3. Kirungi nnyo n'oyigiriza omwana omuto okukozesa amazzi oba okunywa amazzi, kuba munnange abaana abo tebaagala kunywa mazzi, baagala nnyo ebiwoomerera olw'ensonga nti mmwe abakulu temufuddeeyo kufa ku baana bammwe, kubatendeka, kubalambika nti omuntu ateekeddwa okunywa ku mazzi oba amazzi tegalina omugaso. Temufaayo babuulirira na kukibalaga kuba nammwe temwagala ganywa, ng'ate amazzi ago ga mugaso nnyo. Kati omwana w'aba alina emyaka nga 3, 2, 3, 4, 5, akagiraasi ng'ako kamuwe keera ku makya, omala omusenya amannyo bulungi nnyo, muteeremu akagiraasi ako ak'amazzi akanywe, ako k'olaba omwana omuto. Amazzi ago gafumbeko bulungi ekawungeezi, efuna w'ogateeka ogabikkeko, okitegeera? Kuba amazzi agannyogoga si malungi, gasana nga tegannyogoga, nga just gali hoomwe nga wagawummuzizzaawo ne geewoza gokka. Kati obudde bwe bukya ku makya, omwana oyo w'aba azuukuse, musenye bulungi amannyo, omala omusenya amannyo, mulage nti buli ku makya olina okukeera n'onywa eggiraasi y'amazzi oba akakopo k'amazzi. Omwana omuto. Kati ate omuntu omukulu eggiraasi eyo ogiraba mpanvu, yenkanankana n'ekikopo ekya ttampeko. Ggwe omusajja wenna oba omukazi wenna oteekeddwa okukeera ku makya ng'omaze okusenya bulungi, oteekeddwa okunywa eggiraasi y'amazzi ennene, ky'olina okumanya, oba ekikopo ky'amazzi ttampeko. Kiba kikuyamba nnyo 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 okutandika olunaku ng'omubiri gwo gutandise n'amazzi g'oyiyeeyo mu mubiri gwo. Kiba kigenda kukuyamba nnyo. Kye njagala okubalaga, nti waliwo endwadde ze tufuna naye nga ffe tuzeereetera olw'ensonga engeri gye tweyisaamu n'endya gye tulyamu oba ennywa gye tunywamu. Okitegeera? Okusookera ddala abasajja bangi ennaku zino banafu, banafuye emibiri, tebakyalina maanyi ga kisajja, tebamanyi kyajja kitya, lwaki bali we batyo, bo bafa kimu, twagala ddagala, twagala ddagala, naye n'otamanya nti kiki ekyanviirako okubeera bwe nti. Okitegeera? Ekintu ekyo singa onaakimanya ekyakuviirako okubeera bw'otyo, ogenda kubeera bulungi nnyo. Okitegeera? Kati abasajja abasinga oba abakyala abasinga mwagala nnyo okunywa ebiwoomerera, sooda, sukaali oyo omuka, bw'onywedde obutunda, onywa obutunda nga bulimu sukaali mungi. Okitegeera? Sukaali oyo wa bulabe nnyo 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 mu mibiri gyaffe. Nnyo nno sukaali, sooda, ebyo ebiwoomerera ennyo ebyo bya bulabe nnyo nnyo mu mibiri gyaffe. Nnyo naddala nga bigendamu sukaali, nga birimu sukaali oyo atali wa butonde. Bibi nnyo mu mibiri gyaffe. Ebirimu sukaali ow'obutonde tebirina nnyo buzibu, tugeze ng'omucungwa, ekikajjo, ekyo ng'okimenye wali n'okirya tekirina buzibu, ffe n'omuwanudde wali n'omulya talina buzibu, kuba oyo alimu sukaali ow'obutonde ye talina buzibu bwonna bwonna. Naye ono gwe bateekamu obuteesa oyo, oyo wa bulabe. Otabudde caayi otaddemu sukaali mungi, wa bulabe nnyo naddala ggwe omusajja. Abeera agenda kukunafuya kuba sukaali oyo alina engeri gy'atta obwo obusirikale obukuuma obuwuka mu mibiri gyaffe. Obusirikale obwo obukuuma obuwuka obubi obujja mu mubiri gwo, mu mibiri gyaffe. Okitegeera? Kwegamba sukaali oyo mubi nnyo, gwe omusajja olina okukimanya. Singa obeera tugeze ng'ogenze mu woteeri, n'owulira ng'oyagala kunywa ku kasooda, sooda siggana munywe, naye sooda kasooda ak'o 1500 kanywereko liita y'amazzi. Bw'omala okukanywa kasooda, gula n'obucupa bw'amazzi bubiri oba ekicupa ekinene eky'amazzi. Kasooda kano bw'okamalamu, gattako n'amazzi nago oganywe. Okitegeera? Osobole okusaabulula sooda oyo, kwegamba osobole omusaabulula obeere bulungi. Okitegeera? Kuba ebintu ebyo ebiwoomerera bye bikyasinze okunafuya mu abasajja. Ekyo ky'olina okumanya. Ebintu ebisinga obbanafuya mwenge, ebintu ebyo ebiwoomerera ebyo ebiwoomerera, okukozesa ebiragalalagala ebyo ebya buli kaseera, ebyo simanyi Viagra biki ebyo, energy drink ebyo ebintuntu ebyo ebyongera amaanyi mu mubiri, ebyo bibi nnyo nnyo nnyo, binafuya amaanyi go ag'obutonde. Okitegeera? Kati n'olwekyo olina okwegendereza. Kye nkusaba ggwe omusajja, kozesa nnyo amazzi. Fuba okulaba kale ng'olunaku onywa liita 3 ez'amazzi. Ekyo kifubeeko ggwe omwami naawe omukyala, ng'olunaku onywe liita 3 ez'amazzi. Kisoboka n'okusinga nawo, kisoboka bulungi nnyo. Ku makya keera onyweyo ekikopo nga waakazuukuka ng'omaze okusenya, Ssaawa 5 4 nywayokko. Okitegeera? Nywayokko. Ssaawa musanvu kitundu nywayo ku mazzi. Okitegeera? Ssaawa musanvu kitundu nywayo ku mazzi, ssaawa 10 nywayo ekikopo ky'amazzi. Bw'otyo ssaawa 12 nywayo. Bw'otuuka ewaka omukyala okukwaniriza, akwanirize na giraasi y'amazzi. Okitegeera? Oba ogenda kwebaka, nywa egiraasi y'amazzi. Kwegamba omubiri gwo gufuule busy ng'oguteekamu amazzi, ogenda kulabawo eky'enjawulo ky'ojja okufuna. Kuba tukimanyi bulungi nti omubiri gwo bwe gukala, otandika okufuna endwadde z'olususu, ofuna embalabe, ofuna obwo obulwaddelwadde obwo simanyi buki obwe obujja nga buvudde nga naawe tomanyi gye buvudde, bujja ku lususu lwo n'otamanya wa gye buvudde ate ng'obadde tobulina. Noolwekyo bw'onaayitiriza okunywa amazzi, togenda kuddamu kufuna ndwadde za lususu. Ekyo nkikubuulira. Bw'onaanywa ennyo amazzi, togenda kuyubuka mimwa. Abantu bayubuka emimwa n'olaba kuliko obuntuntu obukaze, n'aba ng'alumibwa enjala ate ng'ava kulya. Kati bw'onaakozesa ennyo amazzi, ogenda kuwona obuntu obwo emimwa okuyubuka. Okitegeera? Singa onaaba okozesezza nnyo amazzi. Ekirala, waliwo abalumwa emitwe, n'alumwa omutwe ng'omutwe tegutera mmuluma, kumbe nga tayagala kukozesa mazzi, kuba buli lw'okala mu mubiri gwo, omutwe guno guba gulina okkuluma. Ekyo ky'olina okumanya. Kati n'olwekyo oba otera okulumwalumwa nnyo omutwe, fuba nnyo okulaba ng'okozesa amazzi. Olunaku weefuule busy ng'onywa nnyo amazzi, ojja kulabawo enjawulo ku mutwe. Okitegeera? Kuba temwagala kunywa mazzi. Ate bw'okwatibwa tugeze ng'okwatiddwa ssennyiga oyo omuto, bw'omukwatibwa bw'oti, fuba okulaba ng'onywa nnyo amazzi. Ssennyiga oyo tagenda kukuyisa bubi. Singa onaaba nga buli kaseera onywayo amazzi, onywa empeko y'amazzi, ttampeko y'amazzi, ssennyiga oyo gw'onaaba ofunye tagenda kukuyisa bubi. Okitegeera? Aha, bintu bingi nno ebyetaagisa okuba ng'olina okuba ng'onywa amazzi oba toyagala kubeera bubi. Endwaddelwadde ezisinga, tugeze olina omusujja, omusujja ogwo gubeera mu muliro, gubeera mu lubuto, mu mubiri gwonna, n'oba ng'owulira omuliro mu mubiri gwo gwonna. Naye ky'olina okumanya, oteekeddwa, wadde oli mulwadde, oteekeddwa okwekaka okunywa amazzi ate nga mafumbe bulungi. Okitegeera? Era singa amazzi ago obeera nga ogeefumbira oba nga bagakufumbira bulungi n'ogateeka mu kadomola ng'ako k'olabye ke nkozesa, kijja kuba kikuyamba, kuba ojja kumanya nti nywedde ekintu ekituufu. Okitegeera? Kati amazzi ago onaagayitiriza mu mubiri ng'omanyi nti mafumbe bulungi, kigenda kukuyamba okuwona endwaddelwadde ezisinga. Omusujja tegugenda kukukwata, gujja kuba gukuyitako buyisi. Ekyo nkikubuulira. Ssennyiga tajja kukuyisa bubi ng'omufunye, togenda kulumibwa mutwe, togenda kufuna ndwaddelwadde ezo. Okimanyi nti abantu balwala, tugeze alwala omusujja n'atuuka mu ddwaliro ne bamusaako eccupa z'amazzi. So ate singa obeera onywa amazzi gano, kuliko amazzi ageetoolako ne gagenda mubiri agakola ku ekyo, okitegeera, ne kwetoolako amaala ne gayamba olususu olutafuna bubalabe butuututtu buntuntu kale obwo buva ku ekyo okubeera nti toyagala kukozesa mazzi. Kwegamba omubiri gwo gubeera mulamu bulungi kuba gukola bulungi. Kati n'olwekyo gwe wenna ali eyo ng'owuliriza owuliriza kalikodingi kano, kyenkusaba fuba okulaba ng'okozesa amazzi, nywa amazzi, endwala ezisinga ogenda zeewala, ogenda ziwona. Gwe omusajja, ensonga eyo ey'amaanyi g'ekisajja nga ng'osumbibwa nnyo nnyo okulaba nti okubeera ng'oli munafu, fuba okulaba ng'okozesa nnyo amazzi ago, weesonyiwe ebiwoomerera. Kyenkusaba ebiwoomerera byesonyiwe. Afazaali ku makya ssaawa nga 4 omusana gwaka, bakuwadde ekyenkya, lwaki tonywerako eccupa y'amazzi ennene ku mmere eyo? Ekyemisana kituuse, lwaki tonywerako ccupa y'amazzi? Lwaki oyagala okunywerako sooda? Saba eccupa y'amazzi, onywereko eccupa y'amazzi ennene. Sooda mwesonyiwe. Sooda lw'omunywedde munywe, era ng'omanyi nti olina okufunayo eccupa y'amazzi, oba omunywedde omutadde mu lubuto, era abafazaali mujabululire mu lubuto, okitegeera? Nze bwentyo bwe nkola kuba nafunako obuzibu. Nali saagala mazzi, nga nnywa nnyo ebiwoomerera, nga buli kaseera sooda, kyenkya sooda, kyemisana sooda, ekyeggulo sooda, ng'amazzi sigaagalira ddala, nga njagala nnyo ebiwoomerera, era nammwe nsuubira bwe muli abasinga. Naye nafunako obuzibu bw'okufuna kamunguluze, nga nfuna ekifo ku maaso, nfuna kamunguluze buli kaseera, buli kaseera, okitegeera? Naye bwe nagenda mu ddwaliro, dokita yali mulungi nnyo, yaŋŋambirawo nti otera okunywa amazzi? Ko nze nedda, nsi nga nnywa nnyo biwoomerera. Namubuulira amazima, kuba ku kintu ky'obulwadde olina okwogera amazima, tolimba. Namubuulira amazima dokita, ne mugamba nti nze amazzi sitera ganywa, sigaagala. Era yaŋŋamba kimu, sigenda kujjanjaba, sigenda kukuba mpiso yonna, sigenda kuwa ddagala, ddayo ewaka, okuva n'olwaleero tandika okunywa amazzi. N'ambuulira liita gye nnina okunywa olunaku, era ekintu ekyo nakituukiriza. Nagenda okulaba nga sirina ssente, sijja kusobola kugagula, kuba yaŋŋamba mangi, gali gasukka mu liita 3 olunaku, naye ndaba nga sijja kugasobola. Nafuna bulungi nnyo, ne mba nga ngeefumbira. Nafuna kasitoovu, ne mba nga amazzi ago ngeefumbira, ne nteekawo essefuliya neewola bulungi nnyo, ne mba nga buli kaseera nywako nywako nywako. Kuba kyannyamba, nanywanga amazzi mangi kuba nali ngayina mu bungi, okitegeera? Naye nagenda okulaba mu maaso nga ndaba ngenda ntereera, sikyafuna kifu, sikyafuna kamunguluze gwe nali nfunfuna. Kwegamba ngenda okulaba n'obulamu bwange mmwe mpulira buteredde, nga sikyafuna lusujjasujja olwo olw'akawungeezi, kuba nafunanga nnyo olusujja olwo olukukwata ekawungeezi, n'obeera ng'ofuna olusujja olwo owulira olweweewo. Natuuka ekiseera ne mba nga sikyaluwulira, okitegeera? Ne ndabira ddala nti dokita yali dokita mutuufu, ng'amanyi ekikwata ku bulamu bw'omuntu n'ekireeta obuzibu ku bulamu bw'omuntu. Yambuulira ekintu, ne ntandika okunywa amazzi. Yaŋŋamba onaanywa amazzi ago nga bwe nkugambye, wiiki emu bw'eti ogenda kuba oteredde bulungi nnyo. Era bwe kyali. Okuva olwo natandika okukozesa amazzi, era ne sooda namwesonyiwa. Soda lwe munywedde munywa, naye nnina okufuba okulaba nti nywedde eccupa ey'o1500 eya sooda, nnywa eccupa 2 ez'amazzi, buno obucupa obutono bubiri obw'amazzi nina obbunywa. Ekyo kyo ky'olina okumanya. Ndya emmere ne nnywerako sooda, naye bwe mmala bwenti ne mmalamu sooda, ngattawo kacupa k'amazzi, ne bwe mba nfuluma mu woteeri omwo, nfuluma nnywa akacupa k'amazzi. Nalaba nga kintu kikulu nnyo. Kati n'olwekyo nammwe kye mbasaba, mbasaba mutandike okukozesa kye bayita amazzi, munywe amazzi. Ekyo mbadde sinnaba kibabuulira, mbadde sibabuuliranga bulungi nti omuntu ateekeddwa okunywa amazzi oba atya oba atya. Muyigirize, kati kambabuulire kino, muyigirize abaana bammwe okukozesa amazzi, okunywa amazzi ago, okitegeera? Ate nammwe abakyala, amazzi ago gabayamba nnyo, naddala nga galimu ekibuguumirize, gabayamba nnyo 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 ku nsonga zammwe mmwe abakyala okufuna ku mazzi ago ag'ekikyala. Oteekeddwa okunywa ku mazzi ago naye nga tegannyogoga. Bwe weesonyiwa ekinnyogoga, nywa amazzi nga galimu ekibuguumirize kitono nnyo nnyo nnyo. Gajja kukuyamba ggwe omukyala ku nsonga yaffe eri ey'amazzi g'ekikyala. Kyekyo kyola kyenkulaga nti amazzi ago, amazzi galina omugaso nnyo nnyo nnyo, kuba gayamba omukyala ku nsonga eyo, gayamba omusajja ku nsonga y'amaanyi g'ekisajja, kuba buli lwakozesa amazzi ne yeesonyiwa ebiwoomerera, asigala ali bulungi nnyo. Naye buli lwakozesa ebiwoomera ebirimu sukaali, amaanyi gakendeera. Ekyo kyo njagala okimanye. Ebyo ebintu ebiwoomera bikendeeza amaanyi g'ekisajja n'obeera munafu mu kisenge. Okitegeera? Kati gwe awulidde kano ka audio oba ali mu kawulira, njagala obeere mugezigezi, ate ekintu okitwale nga kiri siriyaasi. Nga bwe nkugambye nti weesonyiwe ebiwoomerera, kozesa nnyo amazzi, gakozese, ogenda kulabawo enjawulo, ogenda kufuna ekyenjawulo, weewuunye n'okwewuunya. Okitegeera? Baleme kulyako ssente. Teri muntu, teri musawo agenda kukubulira kituufu, kuba ye aba ayagala ssente. Simanyi oba ekyo mukimanyi. Omusawo tagenda kukuwa kintu kituufu oba tagenda kukubulira kituufu nti kola kino ofune kino. Era bw'olisanga omusawo n'akuwa eddagala n'amala n'atandika okukansolinga n'akubuulirira, manya nti oyo omusawo mulungi nnyo. Okitegeera? Nze mba njagala omusawo oyo akuwa eddagala, naddala abasawo abatunda eddagala ly'ekinnansi eryo, nze mba njagala nnyo akuwa eddagala n'okukubuulirira akubuulirire oba akukansolinge. Kijja kuba kirungi nnyo, kuba ebintu ebisinga ebibaluma mmwe abakyala abaami just byetaaga kubabuulirira bubuulirizi, kubakansolinga. Muba mujja kutereera bulungi, tebyetaaga ddagala, ebisinga tebyetaaga ddagala. Just ekibaleetera obuzibu, mbeera gye mubeeramu, ebintu bye mukozesa si birungi, bye mulya, bye mukozesa, bye mubeeramu, kwegamba obuzibu bwammwe bubeera bwetooloolerawo obuzibu bwammwe. Naye ogenda n'otuuka ow'omusawo ye ng'atunuulidde ekintu eki kimu, ssente, akuwa eddagala ogende. Era ky'oba olaba nsuubira muli bangi nnyo, otwala eddagala, tugeze ng'eddagala ly'amazzi, lya bwagazi, n'olikozesa n'osigala nga bw'oli. Ekyo nsuubira mukifuna nnyo abakyala oba abaami. Olw'ensonga kituufu eddagala alikuwadde era ogenze olikozesezza bulungi, naye ki ekiddako? Aba takubuulidde kiddako, kuba eddagala olinywedde tojja kuddawo buzzi nti eddagala likkolere. Aa, eddagala si lye ligenda okukukwatira, si lye ligenda okukuweweeta, si lye ligenda okukukola ekyo omusajja ky'ateekeddwa okukola, kuba ye takimanyi nti wakozesezza eddagala. Okitegeera? Kati n'olwekyo njagala mukimanye mwe abakyala oba mwe abaami, ebintu byonna ebisinga obbaluma, okubayisa obubi, teyeetaagisa kunywa ddagala. Just obuzibu bubeera bwammwe babiri, omwami n'omukyala. Muba mwetaaga kubuulirira, kubazza mitima ne gikomawo. Ebiseera ebisinga giba muba mufunye buzibu mu mitima gyammwe, emibiri nga giri mu kutya, giba gyetaaga kukomyawo, obeera ojja kutereera bulungi nnyo. Kati n'olwekyo n'ekyo mulina okkimanya. N'ekirala kye mulina okumanya, ebintu bye tulya, ebintu bye tulya si birungi n'omulundi n'ogumu, oba endya gye tulyamu si nnungi n'omulundi n'ogumu. Osobola okuba ng'osiika nnyo ebintu by'olya oba enva oba emmere ng'ogisiika buli kaseera, buli kaseera, buli kaseera. Ate mu gisiika ng'olya ekika kimu eky'emmere, olya chipusi, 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 bummonde ng'obusiise, magi, lw'olidde ku matooke ate era nago ogasiika, eminwe ogisiika, ekirala enva, ennyama ogisiika, engege ozisiika, bijanjaalo obisiika, doodo omusiika, nga buli kimu n'oba ng'okiteekamu butto. Ekitegeeza buli lw'onaateeka butto mu kintu, buno okiteekamu butto no obeera ogenda kutta kiri ekiriisa. Kati n'olwekyo mugenderere nnyo ebintu bye mulya. Njagala olye ng'olya mugaso, tolya buli nti ndidde kuwoomerwa. Aa, njagala olye omugaso, omanye nti ndidde akawunga kagenda kunkola kati mu mubiri, kagenda kunzimbulukusa omubiri oba kunkola bwe bati. Okitegedde? Omanye nti ndidde engege, engege eno egenda kunnyongera ku bwongo okukola buti ne bwe nti nfune kino mu mubiri gwange. Naye nti engege eno ngifunye, nina gifumba ntya okufunamu ekyo kye njagala? Okitegeera? Nfunye doodo ono, doodo ono mufumbe ntya okusobola okumufunamu ekyo kye njagala? Okitegeera? Kati n'olwekyo kye mbasaba, bw'oba oyagala okubeera n'obulamu obulungi, olina okukendeeza mu kusiika ebintu by'olya. Siika ekisaanidde. Omanye nti ndi mu kulya ggi, nteekeddwa ddisiika lisiike. Nteekeddwa kulya ggi, ndye lya boyiro, nti kandye lya boyiro naye ngenda ddikola nti libeere lya boyiro, ngenda dditokosa ndirye nga lya boyiro. Okitegeera? Omanye nti doodo mufunye, nfunye nakati, naye mufumbe ntya? Kamusibire ku mmere oba kamutokose wali ebbali, muggyemu amazzi mulye nga mutokosezza naye nga si musiike. Oba ojja kufunamu ekirungo ekyo, oba omwami wo aba ajja kufunamu ekigenda omuyamba mubiri gwe abeere ng'alidde ekintu ekyo naye afunemu omugaso. Okitegeera? Kuba mukimanye bulungi nnyo ebintu ebibuza amaanyi g'ekisajja ebiseera ebisinga. Nabagamba nga bwe mbagamba nti biva ku bino ebintu bye tubeera tulya, bye tunywa, kati nga sukaali ng'oyo gwe mbagambye, ebintu ebisiike ng'ebyo, obiibyo bikyasinze okunafuya abasajja n'aba nga takyalina maanyi ga kisajja. So singa obeera omufumbira ebintu ebyo ebya boyiro, ebyo ebintu bya boyiro, ebintu ebikaawakaawa ebyo, biba bijja muyamba nnyo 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 omubiri gwe okuddawo okufuna obuwuka obulungi obujja okulwanyisa buli obuwuka obubi obumunafuya omubiri. Okitegeera? Muwulire nnyo mmwe abakyala, omwami wo mufumbire ebintu ebigenda omuyamba, muwakanye wagamba nti ebintu nga tebiwooma si bisiike, mubuulirire, mubuulire lwaki tobisiise era biri mu mugaso ki. Okitegeera? Njagala nnyo bwe muba mufumba, mufumbira abasajja, mubafeeko, mubawe ebintu ebigenda obbayamba mu bulamu bwabwe, kuba omusajja oyo wanafuwa amaanyi g'ekisajja naawe obeera okosebwa. Okitegeera? Nambadde mufuna nnyo message emabegako awo ng'abasajja bagamba temutufaako, mufa ku bakazi bokka, temutufaako. Naye munnange olaba obuzibu bubaawo mu abasajja. Kale nga njogera ekintu nga kino naye temwagala biwuliriza, olumu mubivaako buvi, mukonamu mu kakoone katini n'obivaako. Mwagala nnyo bino ebiwemula bye musinga okwagala, ebyo obiraba bulungi nnyo n'obiwuliriza bulungi nnyo, naye ebitawemula tobyagala, temutera byagala. Mwagala nnyo ebyo ebiwemula. So nga ate nkubuulira ebintu nga bino biba birimu amakulu singa obeera obiwuliriza bulungi n'ogenda ng'otoolamu by'olaba ebikuyamba, obeera ojja kufunamu. Ekyo nkikubuulira. Okitegeera? Kuba ebintu teri agenda babuulirira ebintu nga bino. Ekyo nkibabuulira ku neeti okwo. Abasinga baagala babuulira ebyo ebiwemula kuba bye mwagala okuwuliriza amangu, era bye bikola ssente ku YouTube okwo, ebyo ebiwemula. Naye ekintu nga kino nkubuulirira ki ky'olina okukola. Mbeera njogedde bingi naye toolamu by'olaba ebyo ebisobola okukuyamba ku bulamu bwo, oba ebisobola okuyamba obulamu bw'omwana wo, oba obwa mukyala wo, oba obwa bbaawo. Okitegeera? Kakati kamalize nga mbabuulira bye nsinza obbabuulira. Munywe nnyo amazzi, amazzi mukozese nnyo amazzi. Olunaku fuba okulaba ng'onywa liita nga 3 n'okusoba. Okitegeera? Ekyo kimu, munywe nnyo amazzi, ekyo ekisoose. Ekyokubiri, bannange omukyala, omwami wo mufeeko nnyo. Munoonyeze ku bintu ebikaawakaawa ebyo, butulatula, nakati, greens oyo wa buli kika, mumunoonyeze omumuwe amulye. Bannaye munoonyeze abaami bammwe ebintu ebyo ebikaawa. Ne kaamulali oyo mulungi nnyo nnyo, gwe omusajja kaamulali mulungi nnyo, toteekamu mungi nnyo mu mmere, naye teekamu asaanidde. Mulungi nnyo, ayongera ku maanyi g'ekisajja, lwakuba abamu bagamba kufumba bikoola, naye n'obuno bunyiri bukaamulali nabwo bulungi nnyo bukaamulali. Ayongera ku maanyi g'ekisajja. Kati ekintu ekirala kye saagala kulekayo ku byokulya, gwe omukyala oba gwe omwami, njagala okiwulire bulungi. Okimanyi nti singa obeera olidde ebintu by'amasavu, tugeze olidde empuuta, olidde mutambuza ddembe eyo gye mulya, kuba jjuka erina amasavu mangi, olidde ente ebadde ensava, ennyama y'ente ng'ebadde ensava, singa omaliriza bw'otyo okulya emmere, n'oba ng'omukyala wo yakuteereddeko obutula bwe bayita bukatunkuma, omaliriza bw'otyo okulya n'ogattako n'obutula obwo n'obusembyayo. Obutula bulungi nnyo obwo, butta amasavu g'oba olidde, obukatunkuma obutono obwo bulungi nnyo nnyo nnyo. Era w'obulya n'omala okulya bulungi nnyo emmere yo, eyo emmere eba n'amasavu amangi, enva nga zirina amasavu, ng'omala obbirya sembyayo obutula obwo, bumekete, bufumbe bulungi nnyo bujje, tobusiika, butokose, w'omala oba busibire ku mmere, w'omala tandika okuyoola nga bw'okubayo mu kamwa w'ogaaya woomira, okubayo mu kamwa w'ogaaya woomira. Ogenda kuba bulungi nnyo mu mubiri gwo, kuba bwo busaanyaawo amasavu ago g'oba olidde ku ddakiika eyo. Bulungi nnyo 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 ng'omwami ayagala okwekuuma ng'oli bulungi, ng'amaanyi go tegasalika. Kati n'olwekyo kozesa nnyo ebintu ebikaawa, bigenda kukuyamba okukuuma amaanyi go nga mwegali mu mubiri. Okitegeera? Ee, ggwe omwami oba oyagala okufuna amaanyi nga tegaggwaawo, weesonyiwe ebiwoomerera, lya ennyo ebikaawa wamu n'okunywa ennyo amazzi. Nze kye nkusaba ggwe omwami awuliriza, weefiirizeeyo wiiki zo bbiri, eh, ogambe nti nneesonyiwe kye bayita kye bayita ekiwoomerera kyonna nkyesonyiye. Bino bino okuggyako bino ebitonde nga sukali waabyo yatondebwamu tebirina buzibu. Ŋŋamba ono sukaali ono, eh, soda, sukaali ono ow'okutabula mu caayi, gamba nti mwesonyiye olabe. Eh, gwe funa akacaayi ko bulungi, gamba omukyala wo akakufumbire bulungi nnyo, ateekemu ebirungo ebyo ebigendamu ntangawuuzi, mudalasiini, akakuwe, toteekamu sukaali, kanywe. Okitegeera? Nywa nnyo amazzi ago mu kifo ky'owandibadde onywa soda, nywamu amazzi, ogenda kwewuunya. Ojja kulaba ng'ofunye enjawulo mu bulamu bwo, nga tokyalumizibwa mutwe, tokyawulira wakuluma mu mubiri, eh, ng'owulira wenna otadde bulungi nnyo omubiri gwo gwonna bulungi. Eh, byebyo bye njogedde, kankome awo, kankome awo nneme kugenda nnyo wala. Naye kye nsaba muwulirize nnyo obuntu buno kuba bujja bayamba. Nze mba njagala nnyo omuntu n'ambuuza ekibuuzo nga ndaba kirina amakulu. Bino bino ebintu by'okwogera wansi buli kaseera babyogedde bangi ku YouTube. Naye kye ndaba nze tebababuulirira, tebababuulira kituufu kye mulina kukola. Bo baagala nnyo mmwe mugende nga mubajja mubabuulira bubuulizi nti nnina ekirwadde bwe kiti nga babaggyako ssente. Naye ekirungi ne bababuulira okiwona oba okitangira obutabakwata olina kukola ki okukyetangira nga toyagala kikukwate. Abo tebababuulirirawo, tebababuulira nti okyetangira kola bw'oti ne bw'oti. Tebaagala babuulira ate nga bintu byangu nnyo. Ee, kankome awo, mbaagala nnyo. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayi Tea, Kyayi Tea YouTube channel yaffe, gyegatteko gwe atannaba gyegattako. Ee, mbaagala nnyo, mubeere bulungi, Mukama Katonda abakuume. Mweraba.